Ngena kuzomweza vili mumu ndao mwezo guwe de. Luwariru nakura kusatwe danga liali bangulio ya programa wakule nume. Edanga kuoluo. Lietabu wa mwabavu nkanyo kuli nakanjako aida. Nakato Nasaka Rashida. Ngabanobo mbiba izi kukalana mu secondary school. Sebuma Edward. Kwa sanso vya George William. Banobo na bamegana n'ebibuze by'enjawulo omwali ebyobuwangwa ennono n'ebirala. Tegukyama mugongo oba semutego tegulwala mugongo katonyeze katonyeze lugwayo lutya sebuma uyaniridde ono malako semutego tegulwala mugongo ekibagu tumategunna kikwata obubonero obutwale mbuyanze sebuma alonzo ono aniono njagala ulirize mpora mpora emitendera egiitwamu okubika omuntu okumuzinga kyerondera nakanjako aira nga muyizi okuva kukalana mu secondary school yalagirwa omulamuzi Bosa Musisi okulaga ekikolwa ekiraga omuntu akolera mu bugubi tuweyo ekikolwa mu banguliro semberewa damaso wano kuzindalo guleke tuweyo ekikolwa ngoli wano mu banguliro ekiraga nti oli ku buguli omalo kinnyonnyole oh aha nyonnyola kyokoze sebo ndi ku bugubi kubanga nima ate nima bakulaba atenge enjale nnuma oli matenge enjale kuluma omulamuzi Bosa Musisi yategeza ngekikolwa kino muyizi kye yali akoze bwe kitajjayo makulu ga kibuzo bwatyo natamuwa bubonero kyerondera tofunyeewo obubonero ate ne kyerondera kirabika teri waliyo kyerondera enkya ya leero olukiiko olutesitesi olwa pulogulaamu awakula ennume lwegattiddwako akulira abakozi ku Delta TV omulangira Ndawula William ssaabalamuzi w'empaka zino Ssaalongolosi Bajjime ssaabawandiisi w'empaka zino Professor John Sempeke abasomesa okuva ku Kalannamu Secondary School abavujirize okuli abakirabo Property Consultants Henry Modern Drinks abavonkanye okuli Nakanjako Aira Nakato Nasaka Rashida abayizi okuva ku Kalannamu Secondary School Sebuma Edward Nenso bya George William babadde bataka mu lutula luno baba kubira ku lunaku luli nga twetaaga tusinkagana olunaku olwaleero oluvannyuma akulira abakozi ku Delta TV omulangira Ndawula William yayanjudde omulamwa gw'olukiiko luno ng'ategeezezza nga bwe lwayitiddwa okwekenneenya ensobi yakolebwa ku muyizi Nakanjako Aira ensonga etuleese olwaleero tugenda kwogera ku lunaku olwali olwokusatu oluwedde ku lunaku 29 twalina ebbanguliro lyatuula era empaka ne zigenda maaso ne tuliyita at least abantu bonna abaaliwo ku lunaku olwo ate ne tuyita n'abavujjirizi baffe bano balagiddwa katambi ng'obukakafu obulaga ensobi yakolebwa mu bubonero obwa Nakanjako Aira obutamuweebwa era bwatyo ssaabalamuzi w'empaka zino Ssaalongolosi Bajjime n'alagira bunnambiro omuvunkanyi ono Nakanjako Aira okuweebwa obubonero bwe tuweeyo ekikolwa ng'oli wano mu bbanguliro ekiraga nti oli ku buguli omale okinnyonnyole oh aha nyonnyola kyokoze sebo ndi ku bugubi kubanga nima ate nima bakulaba atenge enjale nnuma oli matenge enjale kuluma kyerondera ono kibuvunze tofunyeewo obubonero ate ne kyerondera kirabika teri waliyo kyerondera njagala okubategeeza nti ennaku z'omwezi nga 29 Nakanjako Aira yakulembera oluvunkana n'obubonero 32 naddirirwa Sebuma Edward n'obubonero 31 ate naddirirwa Nsobya George n'obubonero 28 Nakato Nasaka Rashida n'asembayo n'obubonero 27 oluvannyuma kikakasiddwa nga Nakanjako Aira bwe yegasse mu mpaka zino ez'akamalirizo ez'okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno era nga basomesa be essanyu lijjuza okubatta Yeah,
sanyufu oluvanyuma lwo kuva mu lutuula olwaleero nga tubadde ku nsonga ey'obubonero obwammibwa omuyizi waffe nakanjako aira oba oli awo ne tuba nga tuvudde mu lwokaano. Naye ndi musanyufu nti abaddukanya Delta TV ensonga eyo baagitunulamu ne balaba nga kisaanidde okubanga tubaawo olunaku luno olwaleero tukubaganye ebirowoozo ku nsonga eyo era tugenze okumaliriza nga nakanjako aira yakulembera oluvunkano olwo n'obubonero 32. Tumaliriza nga tukkaanyiza ffenna nga tewali aganyi nti obubonero buweebwa omwana oyo obubonero butaano era tulina essanyu lingi nti akulembedde ekibinja ekyo abaali awo ku lwokusatu nnaku z'omwezi 29 awangudde obubonero 32 n'abanga yakulembedde banne era tweteeseteese okujja ennaku z'omwezi 10 n'abawagizi baffe bonna tubeerenga ekyapa tugenda nakyo. Nakanjako aira abadde musanyufu bya nsoso era ng'atubulidde bwawulira oluvannyuma lw'okukomawo mu mpaka zino. Olukiiko olutuulalo olwaleero terubadde dubi kubanga babadde bakubaganya birowoozo ku bubonero bwe batampa ku luvunkano lwaliwo nga 29. Naye nebaza Katonda nti obubonero babumpadde era ne nkulembera oluvunkana n'obubonero 32. Ndi musanyufu nnyo nnyo kubanga nnali nnavaamu naye kati nnakomyewo. Ngenda muyambako okulivaizinga ebitabo era tusuubire buwanguzi bwokka. Omulangira Ndawula William akulira abakozi ku Delta TV Tukole atubulidde ekyabawaliriza okuyita olukiiko luno bunnambiro era n'ategeeza nga bwe boolesezza amazima n'obwenkanya mu pulogulaamu eno. Mu nsonga eno ekikolwa ekyayoleseddwa era ekiyoleseddwa olunaku olwaleero kikolwa kya bugunjufu, kikolwa kya kuwuliriza, kikolwa kya bwesimbu, kikolwa kya kulaga nti tuweereza abantu. Abantu be baavayo ne batulaga ne balaga obutali bumativu bwabwe olw'empaka zino nti omwana ono twamusalako obubonero weewaawo twagenze okukigenderera ng'ekibuuzo yakitta mu butuufu. Sabalamuzi Salongo Lusibajime agamba nti empaka zino za kugenda mu maaso n'okubeera ennambulukufu bw'atyo n'akalaatira abavunkanyi okwolesa empisa mu mpaka zino. Ate bwe obwerufu tugenze wala kubanga ekisookera ddala tubalazeeko kubanga singa tetubadde beerufu luno olukiiko terwandibaddewo. Ekiyisiza olukiiko luno kulaga bulambulukufu bwaffe, obutangaavu bwaffe. Katuffe twagala tubalage nti empaka ezaffe omuntu agenda okuziwangula ayina kujja na bwongo era mmwe abavunkanyi bw'ojja mu bbanguliro jangu kwanukula bibuuzo. Saba wandisi w'empaka zino Professor Sempeke John akakasiza nga obubonero obuweereddwa nakanjako aira bwe bumuyisaawo butereevu okweyongerayo mu mpaka eziddako ez'akamalirizo. Era ensonga eyo tugenze okugimaliriza nga egonjoddwa era nga tuli bulambalamba tuli beerufu era nga tutambula emitwe gyaffe gyegolodde. Oluvannyuma lw'olukiiko luno kitegeerekese nti nakanjako aira okuvaako Kalanamu Secondary School wakwegatta butereevu ku Sebuma Edward Nsobya George William Kalisa Gonzaga Mubejja ne Kayondo Livingstone okutunka mu mpaka ez'akamalirizo eza pulogulaamu Awakula Ennume nga zaakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno wano mu kibangirizi kya Delta TV Tukole Lubega Sadati Delta TV amasukkulu.